Buli ayambako Museveni omukuumira mu buyinza n'amwongerayo ebbanga, either nga slowingisa struggle oba ng'alina by'akola ng'ensi ebiraba biyambako Museveni omukuumira mu buyinza, oyo mulabe waffe namba emu. Naye munnange osanga bannaffe abamu ng'ali ku comrade munne wetu nababeera mu ntalo, entalo ne zifuuka entalo. Totaddeko profile picture, kankublockinge, nkuggyeko ne follow, nkukole buli kimu. Comrade munno, munnankyukakyuka munno, ng'ebyo tosobola bikola munnaye aba NRM, kuba bo we bali balina akawunti zaabwe, kuba ate babagula. Kati kambabuulire kino, akawunti zonna ezirina ku following ku media wano zaagulwa. Akawunti zonna ezirina following wano ku internet zaagulwa. Bonna abasinga bakolera Museveni, batya kuteekawo diversions, kuteekawo bibooziboozi, kuteekawo bisongasonga ebikujja ku mulamwa gw'enkyukakyuka. Gubeere olabe abeeyambula, olabe ebiboozi, olabe basenga, abantu beeyambulire kuno, beewemule, beekola ebikolobero byonna. Olabe abantu wano abateekawo bistanti, naawe munnayuganda ayagala enkyukakyuka n'otandika obifollowinga n'obibeeramu. Nga akawunti gambye ezisinga wano, kyokka ffe abatono ababyogera twewayo ne tubyogera, olina nolaba nga akufiirako, akulinako obusungu asinga ne Museveni. Okitegeera? Kati awo wetuli tulina okumanya nti ensonga zino tulina kukwatira wamu ffenna, oba oyagala oba toyagala. Zino ensonga tezirimu kwemalirira, tosobola kwemalirira. Beera foot soldier ng'olinayo abantu b'oyagala basituke. Nze mpulira nnyo essanyu nga waliyo abantu abalala abajja, ate era bakyajja. Nze nkubuulira, mpulira essanyu lingi nga waliwo bendaba bajja, n'olengera Queen Masolo n'ogamba yes, ng'ate abyogera munnaye n'ogamba ono ate bulijjo baaliwa. Bantu bangi nnyo kasita tufuna abajja bafuutu soja n'abantu abalala. Mutandike okukola zi live, mukole zi live. Asharazani kola live, mukole zi live nga yiyo, ne bwoba ne bafollower 1000, teekako live video ku video, ensonga tuzoogere. Kambabuulire ensonga ze tusinga okwetaaga ye message okutambula. Munnange TikTok eno eyiwaako ssente empitirivu, eyibwako ssente empitirivu. Mugiraba nga TikTok, mubiraba nga ebyokusanga, naye abantu bangi nnyo bali kuno, naye nga omulimu gwabwe ki? Kulemesa message ya nkyukakyuka. Kasita abaako nekyakola nga kijja kubaako ne bekisika, abagenda okubeera ku video babeere bwe bati, basharinge no sharinga, nga gwe gumusasuza. Ne bwe kiba kyetaaga kuwemula, ne bwe kiba kyetaaga kweyambula, ne bwe kiba kyetaaga kukola ki, gwe kasita oba ng'olina b'osobola osikayo bw'oti, bave ku nsonga z'enkyukakyuka, bagoberere ebiboozi byo. Awo Museveni we tumutuusizza. Kati oli gw'oli ku comrade munno omufiirako, nga waliwo abasasula okukola ekyo. Gw'oli ku munno gwe mwogere ensonga, abantu aboogera ensonga z'enkyukakyuka, oli ku munno omufiirako, tomuta. Ye Museveni adda wali n'aseka n'abakozi be ne bagamba kikola. Tubyogere. Akawunti yo giweeyo ku lw'enkyukakyuka. Bw'oba tosobola kupostinga videos, waakiri posting ez'abanno, beera ku live kuno, temamu screen recordinga. Osobola screen recording oba olina smartphone, no screen recording no postinga ku akawunti yo. Tokola musango gwonna, message etambule. Ekyo kye tusinga okwetaaga. Kambabuulire, Museveni n'akagulupu ke bawulira bubi nnyo nga bannayuganda mubuuka. Zino ensonga mbeegayiridde si zaakuli, tetulinga abali mu mupiira nti Arsenal nze mpagira Arsenal ne Man U. Tuli mu revolution. Haya ze Man U kwenfiira kwate essaawa zino bava tukuba ggoolo 1-0. Batukonkonye 1-0. Yee bannange. Ng'oli omuga Kyagulanyi kwenfiira, oyo kwenfiira, naye nga talina kyasobola kukolawo. Nga just ali awo nze Bobi Wine gwe mpagira, Kyagulanyi kwenfiira. Kyagulanyi siva balina akagambo ako, naye nga tolina kyosobola kukolawo nga munnayuganda. Nga just okoma awo ng'olinga wagira omupiira. Kasita oteeka profile picture ya president ku DP yo, oba bagiyita DP ku profile picture, gwe ng'olowooza omaze, tebikoma awo. Kambabuulire, abasajja bano batya nnyo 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 ng'abantu babuufu. Bannayuganda buli gye beekoma okumanya n'okubuuka n'okutegeera ebintu nga bitambula, bali babeera batya. Omuntu singa munnayuganda afuna information yonna, singa TV zonna zaali zikola kyeziteekeddwa okukola ne zi radio zonna, singa eggwanga lyakyuka dda, kubanga ebinyiiza bingi ebitujjako biyitirivu, ne message tetuuka ku TV. Babasasula TV zonna singa zikolera Museveni, tebabakkiriza kwogera, era bakuwaako awo katono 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 gambo ta 555. Okitegeera? Bakulagako TV katono, radio tuukako mu Western, TV zeeyo ne radio zeeyo zo zawambibwa ddala, tebasobola kwogera ku nsonga za nkyukakyuka. Bapropagandist bali eyo bongera bambi bakkakkanya nabamala maanyi. Awo Museveni wayagala kasala mugwamu amaanyi, gamba kasanga mugwamu amaanyi, kugambye ebyo byonna byawambibwa. Kyetulina ye internet etambuza message, kyova olaba bagifiirako. Gwe tonnaba, bantu tebannategeera bintu bino, mujja bitegeera. Internet, TikTok, Facebook, YouTube n'awalala wonna, social media. Bane munyambeko mu blocking ono abagamba mulokoke. Wano tetuli mu church, kanku blocking, genda mu church osabe leero Sunday. Bannange, nga tulina wabawemula wano. Swabula olazeewa, tosobola blockinga ennaku zino, wafuna ekisa. Zino live ziba za njawulo, zino live baziyita executive, ate za bannayuganda bokka. Swabula blockinga, tottira muntu ku liiso. Zino zaba live za bannayuganda, ensonga zetwogerako za bannansi ba Uganda. Tetuli ku Bakongo, tetuli ku Rwanda, tetuli ku ggwanga lyonna ddala, tuli ku nsonga za bannayuganda, Ugandans only citizens. Onagaye mugume nga abamanyi batukubye bale sigala nakola live nene ngamba ebyabamanyi ne Arsenal bya kifala bya kidongo, naye nga batukonkonye goal emuziro. Nange munnayuganda, bwebanga kuwuliza omulimu gwenkwagaza kusharinga live, waki ne bwosharingira abantu 10 oba okoze omulimu omunene nnyo, oba okoze omulimu. Naye nga akaseera ketugendamu, twongeremu akaliro, twongeremu amaanyi. Nze gambi bano abasajja banyumirwa nnyo nnyo nga tukaaba, bawulira nnyo nnyo essanyu kasita tuba nga tukaaba, tuli mu kwekubagiza. Kyova president bamukwatira ba Eddie Mutwe ne abamusemberedde okumpi bonna, naye nabalaga akyatambula, nabalaga nti tawedde mu maanyi. Ffenna tubeere nga bakyagulanyi, tubeere nga pulezidenti byakola. Abakulembeze mwenna mukole bya pulezidenti byakola, tujja baagala nnyo singa munaaba ku mulamwa gwe gumu. Nze mbabuulira, tukole bya pulezidenti byakola. Bantu bangi nnyo tufiiriddwako abantu baffe, tutuusiddwako ebikolobero. Nsobola obeera wano nga neesesasesa bwe nti nga tomanyi byempitamu. Bingi nnyo bye tuyitamu biyitirivu, ebitunyiga, ebitumalamu amaanyi, ebitukosa, naye ne tusigala nga tutambula, nga toyagala nakulaga abantu nti waliwo ekikyamu ekigenda mu maaso. Oba okitegeera? Bwetyo bwe tulina okubeera ffenna. Tufiiriddwako abantu, katusisita waffe tugenda muziika. Gavumenti ya Museveni bamutta, bamusobyako, ne bamusodomayizinga, ne bamutokyalinga, ne bamukola ebikolobero byonna. Naye nga kuwagira muntu, kuwagira mukulembeze gwayagala. Lyeggwanga munnayuganda, lye lyeggwanga lye tulimu, bwe lityo bwe lifaanana. Alexandria abonyebonye n'obulamu bwe paka lwatuuse afudde, bamukwata ne bamutwala bamutokyalinga mu CMI. Wabula nga omuntu munnayuganda munno nga mu kifo ky'okugamba nti bannaye ffenna tutambuze message twerwaneko, ngayinza okugamba bannange ebintu ebyo mubikole mutya, mukole bwe muti, n'atamanya nti ate abo ababitukola betusinga okubeerako n'ekinugu, betusinga obutayagalira ddala. Nze kambabuulire, tulina kubeera nga tuli solid na strong, ng'olaga totya. Baganda baffe bali mu makomera, Ne bakulaga buli lwafuluma bw'ati nga wanika ekikonde nga kitegeeza akyali mugumu, kale ate gwe akyali ebweru. Tusigale nga tuli bagumu. Waliwo kati kambabuulireko kino, waliwo ne media personnels. Kikulu njagala nnyo okwogera oluzungu, ebintu bye sitategeera. Bannaffe abali ku internet, ku media, mwe mujja balaba kana akaseera getugendamu ojja kulaba abantu abali ku media kuno ku internet, naye nga obudde bugenda tuuka tuba tugenda mu campaigns, tugenda mu campaigns nga ye omulimu gwe gwakukanga na kutiisa. Oba mubitegedde ng'omulimu gwe kasita streaming bw'ati nga gyali eri campaign zigenda mu maaso, buli awalaba obuzibu nga eno ajubisa, batutta batutta, tufa tufa, tugwawa. Bwe bali bangi era bu video mwabulabanga. Bannange, ekyo bw'oba wali okikola tokimanyi, tokola kintu kyonna kyakukanga na kutiisa. Bino zino ensonga zonna ze tulimu ffenna tukimanyi ziri risky, wabula tetulina kyakusalawo. Eggwanga lyaffe lyetwetaaga okununula. Nze nkubuulira, oli abeera ku live naye nga kutiisa bano abali mu kulaba nti eno temujja mugenda kubalaba, nga ye omulimu gwe kutiisa. Tetuganye kamera zibeereko zonna, naye totiisa. Buli ekigenda maaso kifiriminge, buli ekigenda maaso kikwate, kuba kamera ya kamera kyekyokulwanyisa kituyina, naye totiisa, tokanga. Ensonga zino twaziyingiramu tuzimanyi, tuwaayo obulamu bwaffe. Abantu betudiringa nabo batemu. Tetuli mu politics wa bulijjo, tuli na batemu. Abantu betuli nabo batemu, tubimanyi bulungi nnyo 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 nti bajja kutusiba, bajja kutukolako ebikolobero byonna, naye tetulina option munnange, tetulina kusalawo kwonna, tebatuwa kyakusalawo. Tulina kwerwanako oba okwetuulako, abasajja basigale nga batunyigiriza paka emyaka gyaffe gyonna gyonna n'abazzukulu b'abazzukulu. Era nga mubalaba Museveni essaawa zino abootaboota, akaddi yaweddeyo, atambula nga mbaata bw'ati, naye essaawa zino akulaga era yajja empapula agenda kwesimbawo, nga n'ekitabani kye kiri wali ekitamiivu nakyo kikulaga kyagala, nga naye akulaga ayagala, naye nga bakoze abantu abo abasajja bassa abantu, bakoze abantu ebikyamu, naye nga bakulaga munnange baagalira ddala, bakyayagala ofuga eggwanga Uganda. Naye litunuulire bwe litunula, tunuulira Uganda, tunuulira Kampala bwetunula, ekibuga Kampala capital city, tuukako mu western, tuukako mu northern, olabe abantu ennaku gye bayina. Nemulowooza ebyo binaakoma nga tuddaawo nga tukyali mu politics? Politics ali nomo nga abasajja ebbanga lye bafugidde lyonna, ebbanga lye bafugidde eggwanga Uganda okuva bwe baaliwamba, kubadde kuttanga bantu nakwawulayawulamu nakulumya abantu bwavu. Ebyaliwo byonna ne bitwalibwa, byonna ebyaliwo byatwalibwa. Njagala oŋŋambe nti kino bakisangawo ne bakimaintaininga, wekirera bannayuganda bakifunamu. Byonna ebyaliwo byatwalibwa. Umaru Kiseka alina video gy'akoze leero ng'akugamba nti bakomyawo airline, naye nga byonna kabadi. Museveni akomya kubanga ennyonyi Amini ze yalekawo zonna, ennyonyi ze yabasangawo ebisinga byaggwawo, naye ne bakomyawo airline ne bakugamba ekola loss, teyingiza ssente, ennyonyi zizo baagula tezirina spare, ate nga bayisa billions and billions. Gwe munnayuganda oba omusolo, eddwaliro gyasanga temuli maddagala, enguudo mbi, ebinnya bingi. Kampala enkuba kasita etonyanga, mubanga abali mu nnyanja, obwavu bungi, amabanja mangi, abantu abali mu mbeera embi tuli bangi nnyo, tuli bayitifu. Ekyabuzibu temwagala byogerako, twogereko bannange, baako nekyokola. Luno olutalo lugazi, gwe munnayuganda olina baako nekyosobola okukola, baako nekyokola ku lw'eggwanga lyo. Abali ku social media, abali buli wamu, ne bwoba oli mu diaspora, baako nekyokola. Tubadde mu kusonda ssente era tukyazirimu kuba tebannaba bikomekkereza. Ne bwoba osobola kusonda ssente, ne bwoba osobola kukola ki, kikole ku lw'eggwanga lyo, kubanga muganda wange ojja kifuwa ng'okizza munda. Abasajja bano gwe kubamu akafaananyi nga beeyongeza emyaka emirala 5, 1, 2, 3. 4, 5. Ogenda beera ku ki gwe Munnayuganda mpuliriza? Ogenda ba ku ki? Sooka weekube mu tooki ne famire yo nga bwe mutunula. Muyimiridde mutya mu byenfuna? Waliwo essuubi ly'okugaggawala oba nedda? Awo kikuwa ekifaananyi nti ebintu by'olimu okyali muzannyo, olina kwerwanako, ensonga zitambule. Olina baako n'ekyokola ku lw'eggwanga lyo. Tetulina option kye tuteekeddwa okukola. Noonya akalulu, kola eggaali, zimba eggaali ne bwe bayo abantu 3. Nkubuulira, ne bwe muba abantu 3 nga gwe waakusatu nga ye ggaali yammwe, nga mwekkiririza amu, mumanye ensonga zammwe nti bannange omulamwa guli ki? Kununula ggwanga lyaffe. Ng'omulamwa kununula ggwanga lyaffe ye ggaali, nga yo weeri, kyekyo eggaali yeeyo nga gy'olina weeri, ne bwe muba 3 nga gwe waakusatu kimala. N'abalala ne bw'oba osobodde bantu 20, eggaali gy'osobola yonna, tuzimbe eggaali. Omulamwa tetunaba guvaako nno munnaaye, wadde bitudaivatinga bingi, naye tetunaba guvaako. Omulamwa tetusobola guvaako. Zimba eggaali ne bwe bayo abantu kugambye 3, ne bw'oba nga gwe ne muganda wo ne mukwano gwo nga muli awo mussa kimu nti bannange akaseera bwe katuukanga mukimanyi mu eggaali yange nga mugenda ku kkubo. Tuli Bannayuganda, tuli bangi munnange. Eggwanga lyaffe lisobola okukyuka singa tusalawo ffenna, ne tusalawo ne tugamba bannange katwerwaneko ffenna, Northern Uganda, Eastern, Western, buli wamu mune mu Central, nti bannange kimala kimala, tusobola okukyusa ensi yaffe singa ffenna tusitukiramu ne tweyiwa ku makubo. N'oleka byonna n'oggalawo ka bizinesi ka akatono akatalina gye kalaga, akatalina mulamwa na future, n'osooka n'okaggalawo n'omanya ekisigalidde, tusooke tununule eggwanga lyaffe. Bano abasajja baagula emmundu, baagula tear gas, baagula ebiki biki, masasi biki n'ebikompola. Era Museveni sente ze singa badde azimalira mu byakulwanyisa. Kati ng'alowooza naffe tujja kukwata mmundu, ng'alowooza tugenda kukwata mmundu mbu tuzikwate, tuzisobola, tusobola lyaddala emmundu baneeno ogimpa, tuzisobola, tusobola okukwata emmundu. Naye tulina omukulembeze atayagala kyusa ggwanga na kuyiwa musaayi, ate nga kisoboka. Amawanga mangi nnyo gakyuse mu mbeera bw'etyo mayitirivu, amawanga mangi gakyuse nga bantu kusituka. Mwe abantu kasa musalawo nti bannange ekimala kimala. Kyova tugenda mu kalulu aka bonna, ye protest vote gye tugendamu, akatali ka bulijjo, ng'olina kukanoonya door to door, ku ground, ku media, tukole videos akalulu. Abasobola okukola video mu nnimi ez'enjawulo muzikole, video muzikole mu nnimi ez'enjawulo, mu Lusoga, mu Lucholi, mu Lupakwaki, mu Luswahili, every language, mu Luzungu. Nze nina kukola video wano mu Luzungu nga ndaba binsobedde, nga nina kukola video mu Luzungu ne ndwogera, ne bagamba fulani n'Oluzungu walugyewa, ne ŋŋamba ani awakana mukolemu akabwa. Oluzungu, ennimi zonna muzoogere. Mu Lunyankole, kola video mu Lunyankole ng'esomesa protest vote abantu mu Northern baffe, kubanga TV tezijja byogera, radio tezijja byogera, tulina byekolerako ffe nga ffe. Tutambuze message mu nnimi ez'enjawulo, mu Luswahili, mu Lugwere, mu Lusoga, mu Lugisu ne munange, tutambuze message as as much as possible. Kitegedde? Message tuzitambuze, buli asobola okutegeeza muno. Bannange ebintu bye tulimu, nawuliddeko enkya omubiri gw'omugenzi gugenda aleetebwa ku kitebe enkya, ndowooza omugenzi Alexandria Museveni gwe yasita, gwe yasse, bagenda kumuleeta nkya ku kitebe. Eni ndowooza okwosa enkya kwe kujja okuba okuziika. Tuziise baganda baffe, tuziise abantu baffe bangi nnyo. mu nsonga zino zetulimu ez'okununula eggwanga. Era nga n'abalala bakyafa, ate nga tebajja kulekeraawo kufa na kutulugunyizibwa na kukolebwako bikolobero singa tetwesitukiramu, singa tetubeera united ne tugamba bannaaye ekimala kimala twerwaneko. Tebisobola kuggwa. Nze mbabuulira, enkya omubiri gwa Alexandria omugenzi bagenda guleeta ku kitebe, then okosa enkya kujja kuba kuziika. Kati nabo be bafa nga tubategeddeko, nga tubadde tubamanyiiko mu kamera, bangi nnyo be bakozeeko ebikolobero, be basodomayizinze, bamusiyaga omusajja oba omukazi mweyo mu makomera mu CMI, ne babatulugunya, ne abamu babasalako obusajja, babatta amaka, babakola ebintu, babajjamu amannyo. Oyo munyarwanda wa Bobby bamugyamu amannyo, bamusodomayizinga, bamukola buli kimu. Bangi babakoze ebikolobero, abamu tebasobodde kuvaayo kwogera ng'atya okuswala, bangi bafiiridde eyo. N'owulira abasajja nga tebakyafunamu wadde ensonyi, nga bakyatta baganda baffe nti abomu tubadde n'abatujju babano bazze babiri, ne beetulisa ku booda. Naye nga bannayuganda bannaffe nti babali badde bagenda ku CP, beetulisiza ku CPS, babadde babiri bali ku booda, abalala babeetulisiza ku parliament, abalala Namugongo badde bagenda Namugongo kati bazze bate tu ne beetulisa, abalala beetulisiza Kaleerwe tu ne beetulisa. Netugamba abo bayeekera bo bajega, netugamba abo bayeekera basiru beetulisa boka. Tugenda okizuula nga bwe tutali munaye tuli bannayuganda abategeera, abaazibulwa amaaso omukulembeze gwe tulina His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu, netumanya nti abano batta baganda baffe, tetulina muyeekera n'ogu mu Uganda, abo batta baganda baffe. Naye ng'ekigendererwa ki? Kuteekawo mbeera, tebaagala just kukuŋŋaana, baagala kulemesa abantu kukuŋŋaana, abantu bagaana okukola kye baagala. Akaseera ke tulimu munnayuganda oba oyagala oba toyagala, nga bino tebiriiko nti ono wa NRM ono wa NUP, olina olwana okukyusa eggwanga lyo, oba bakolera oba tobakolera, kubanga n'ababakolera tebali safe. Bangi nnyo mubalabi babanyize babasse, bayikyuli bonna babakolera, ne Tamale Mirundi babakolera, none yali sipiika Olanya bonna babakolera ebbanga, laba essaawa zino Kadaga bw'atunula babakolera. Kobeere ng'obakolera essaawa zino oba obawagira, you are not safe munnange, toli safe paka nga twegasse wamu nga bannayuganda. Gwe beera munnayuganda. Waliwo abantu abawaga abantu balimbalimba, eggwanga terijja kukyuka. Uganda era Museveni bw'avaako nga tuzaako gundi. Kambabuulire, tewali ggwanga litakyuka, tekiriiyo mu nsi yonna, teri ggwanga litakyuka. Bakatukalakata myaka 4 ago 1 2 3 4 5 10 20 30 40 4 bakatukalakata 4, ate nga mune bakulaga bakyayagala. Katoli ng'akulimba eggwanga terijja kukyuka. Tewali ggwanga litakyuka. Ensonga z'obufumbo, olina omwami naye ng'akutawaanya, olina omukyala ng'akutawaanya, bajja ne bakwagalako ne bagenda. Gwe alina ebizibu mu byenfuna nga ssente zikuyita mu ngalo, w'oteeka ssente zifa bufi, b'owola tebazza. Gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja, gwe alumizibwa omutwe nga gugaanye okuwona, naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo. Nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambululirako ebisiraani, ekikwa, ekifiiriza, omudibo, obutaganja, obutaweebwa. Nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna, nsiŋŋaanibwa Njeru ku lw'Ejjinja. Gwe njagala kuba ku nnamba yange eyo, naawe ali ewala ennyo yita ku WhatsApp.